signora, che si muoveva avanti e non trovava più più. A parte di essere un parlato, ora vanno, quindi tirano via i bisogni di indiauro. Guarda il motorsport, il moto che sempre non messo, e attenzione da non usare, non mi tira, non usare un basketball. Kubanga yo wali ya vipo kama yewe tanira sinu wecho nga Victoria University kwa kala kutonze we vengiki an education that solves people's problems na yo kutusa message yo kubanga we have to get closer to them tuino gende ya avanzi wevali mchua sisenka na mumbena ngeni osobola okutuka ku muntu wa bulijjo ng'osinziira ku kintu kyeyeetaaga kyayagala mulimu abantu abeetamira omuzannyo gw'emmotoka katugenda kubasisinkana awo tukuteekemu ensimbi era tukutaddemu ensimbi era tujja kwongera tubeere nga tuli mu bantu ebyenjigiriza tubitadde eri mu bantu era buli muzadde alina omwana oba muganda we oba ki oba naawe kennyini nyini omuntu yenna yanditaaze okusoma anything that makes sense. But ebintu ebitambula n'ensi gye tulimu eya leero so ensi gye twavaamu kubanga gye twavaamu ojja kusanga nti waliwo ebintu abantu bye basoma ennaku zino naye nga bambi basoma kugenda kukola mu kampanis ezaaliwo mu myaka ng'abiri emabega oba asatu naye oba oyagala ebyenjigiriza ebya leero oba eby'ebiseera ebijja ojja mu bukiro bya univasity naye obubaka obutubuleetera mu bintu nga bino ebyemizannyo motorsport n'ebirala byonna byona kyekigenda mu maaso dokita abali ebweru bandeetaaza okumanya ebyemizannyo bino bikontributinga bitya oba byongera ki ennyo ku byenjigiriza naddala ngamu abali mu ekitekinisi kakati kati njagala mpe message eno bannayuganda nti ffenna ffenna twazaalibwa naye ffenna tuli bantu banjawulo katonda yatuwa talanta obusobozi obw'enjawulo kati ebyemizannyo bino bwe tuva eri ne tuteeka ssente mu byemizannyo tugamba abazadde nti bw'olaba omwana nga muyimbi banaye togamba nti agenda kufuka munywanja goba muyaayi bw'olaba omwana nga muvuzi wa mmotoka nga yettanira nnyo okuvuga obumotoka buno ebyenjigiriza we bijjiramu ne bimuyamba okusobola okukulaakulanya ekitone kyekyo olaba omwana ng'atuvuga akamotoka agenda avuuma buli kaseera omanyi yayinza okuvaamu omuvuzi w'empaka emmotoka z'empaka kati ebyenjigiriza we bijjamu ne bitandika okunoonya obusobozi bw'omuntu ekitone ky'omuntu talanta y'omuntu tugamba ne tukulaakulanya ebitone ebyo kyokola bwe olaba yunivasity yenyigidde mu bitone by'abantu okuvuga emmotoka kitone okusamba omupiira kitone okubaka kitone okuyimba kitone kekugenda kutusanga ebyenjigiriza bwe bityo bibeera okubanga oli munnamawulire nakyo kitone yadde ogenda n'okisoma waliwo ensonga lwaki oli munnamawulire naye tewagenda kuba ki muvuzi wa nnyonyi ekyo kyewali oyagala mutima gwo muli katonda yakutonda nga kyewetaaga naye ng'ekiyinza okuyamba okugyayo ekintu ekyo byanjigiriza awo we wali connection.